Muli mutya abagalwa abalungi abampuliriza amanya nze Mariam Naluja era nga nkomyewo nateera nga mbaniriza ku programu yaffe nga bulijjo. Wabula Museveni ayongera kutta na kumalawo bannayuganda mu ngeri emu oba endala. Ogwo gwe mulamwa gwe tugenda okuba nga tutambulirako olunaku lwaleero. Emabegako mu mwaka gwa 2022 ensi emanyikiddwa nga Madagascar oba mugitegeera. Ensi eyo yakola eddagala ly'ekinnansi era nga bagiyita vaccine ya COVID-19 mbwewonya ekirwadde kya COVID-19. Mu kaseera we bakolera eddagala lino, eggwanga lya Madagascar lino lyalinawo abalwadde ba COVID-19 bibiri bokka. Wabula olwaleero we twogerera kati Madagascar erina abalwadde abasoba mu 242,194. Tetujja kubanga tugenda maaso n'okwebuuza ekyatuukawo ku ddagala lye baali baakola nga lya kuwonya COVID-19 kubanga tebitukwatako. Wabula tetujja kuba basiru oba bazibe okukkiriza ekintu kyekimu okubanga kitutuukako wano mu Uganda kubanga kyekiringa ekiri mu genda maaso mu nnaku eziri eyo maaso k'okujjako. Bino byatandika mu mwezi gw'okusatu w'omwaka oguwedde. Omwami omu eyeeyitanga Safaraz bwe yasisinkanako ne Museveni n'eyaliko sipiika wa paalamenti mu kaseera ako Rebecca Kadaga basinkana mu State House era ne balangirira nga bwe bagenda okuba nga bakola spray ewonya COVID-19. Wabula okubanga ekintu nga kino kikolebwa mulimu akakiiko oba obukiiko obutali bumu obuba bulina okubanga buwaayo gundi okukkiriza ku nsonga eyo. Kakati obutongole obukiiko obusinga obungi mu Uganda bwawakanya ebikolwa bino ebikiiko naddala bino ebyegattibwamu ebitongole ebikola ku bintu ebikwata ku byobulamu oba ebitongole byobulamu health organizations oba kyewandiise kwegamba health associations ezisinga ebikolwa bino baabyesamba era ne bagamba tebakkiriziganya nabyo tebiri mu mateeka ate tebiri mu nkola ya kinna science. Wabula Kadaga oba sipiika mu kaseera ako bino n'abyesamba era n'avuma abasawo ba Uganda mbu tebalina bwongo. Naye Museveni ne Kadaga baali bagamba mbu mu biseera ebyo we balangirira ebigambo ebyo by'oyo omwami oyo Safaraz simanyi Safaraz baagamba Rebecca ne Museveni mu kaseera ako mbu mu wiikisi bbiri bwe ziti nga bakolagana wamu n'omwami oba omukugu omu gwe baali bayita Mathias Magola mbu bajja kukola e vaccine oba coronavirus spray oba ogiyite eddagala e spray genda okuwonya coronavirus bwe batyo bwe baali bayogera mu kaseera ako. Ogwo gwali mwaka oguwedde 2022 mu mwezi gw'okusatu. Wabula byonna byali bya bulimba byereere. Owulira kakati mugina emyezi ebiri egiyise COVID abadde bubi nnyo abantu era nga atuuba era nga awuuba abantu. Eggwanga Uganda libadde bubi nnyo n'ekirwadde kino kibadde tekizannya era Museveni n'akomawo n'obulimba bwe bumu ng'agamba bannayuganda nga bannassayansi be bwe bali mu kukola eddagala eriwonya COVID-19 ne bannange. Buno nabwo bulimba bwereere abampuliriza. Okusinziira ku Museveni n'ebigambo bye byazzaayogera n'ebyo bya vaccine mbu waliwo agayitingana mbu waliwo abakugu oba baprofesa abali mu yunivasity y'e Mbarara nga baakwata eddagala oba amadagala g'ekinnansi ne bateeka mu bucupa era ne bawandiikako COVIDex ng'era bakakasanga bweriwonya COVID-19. Kati profesa omu gwe bayita Ogwang ng'ono akolera ku biragiro bya Museveni byereere
ulira taina mulala gwa uliriza auliriza Museveni wadenga yakolera kubiragiro bya Museveni wadenga ebitongole oba ekibiina ekigatta ebitongole byobulamu byonna byabigana eranga kuno kwe kuli National Drug Authority ngera bawa magezi bana Uganda obutakozesa ddagala eryo wadde okulisemberera wabula olw'ensonga emu oba endala Museveni agenda mu maaso n'okubanga ayogera buli kugamba buli kacyasi konna kaafuna agenda mu maaso n'okubanga ayogera ku ddagala lino engeri gye bali mukola mu kiwa ya COVID-19 oba eddagala lya COVID-19 Museveni akoze kinene okubanga akubira akalango vaccine yeno naye tetumanyi ffenna lwaki buli kakisa kaafunako okwogerako eri eggwanga ayina okwogera ku vaccine nga bwegenda okufuluma mu bwangu ddala wabula lwaki tetunnamanya akaseera bannayuganda bannange we banaategeerera oba we banaazuukukira okumanya amazima agali ku ddagala lino lye bayita COVIDex nti butwa bwennyini nnyini bujja kuba kikeerezi era abantu bangi obulamu bw'abantu bangi bujja kuba bufiiriddwa Museveni akozesa COVIDex ono oba amukozesa kendeza bungi bw'abantu oba amukeste tebitegeerekeka kubanga ffe bwe tukirabamu obulungi oba bwe tukikubamu tooki tulabanga agezaako okukendeeza abantu kubanga butwa bwennyini bwali mu kuwa abantu okusinziira ku ngeri gye bazze bayisaamu abantu balwadde ba COVID-19 beefiira teri gavumenti tefaayo kati gavumenti efuddeyo nnyo okubanga bakola vaccine oba bakola eddagala lya COVID-19 nga bo kennyininnyini ye Museveni kennyininnyini alimba abantu bulijjo wano mugemunyo waragi awonya COVID bikibiki kyokka nga ye ne famire ye bafuna vaccine eyakolebwa abakugu mu science ne bannayuganda bo bali ebafa beyongera kufa bufi mukulembeze ki akola ekintu ekifaananako ng'ekyo mu butuufu kwegamba mwebuze nnyo ku ebyo ebintu bye tubanyonnyodde mwebuze nnyo ku eyo vaccine era buli munnayuganda ali eyo amagezi ge tukuwa tokkiriza tobaako bivaccine mbu bimade in Uganda byokkiriza olw'okubanga vaccine ffenna tetumanyi ekintu kimu kye tukakasa terinayita mu mitendera gyonna egisabwa vaccine okubanga litandika kugezesebwa ku bantu oba okubanga litandika kubanga liweebwa abantu wabula abantu abalwadde nga muli mu malwaliro mubeere nga mwekuuma kubanga bagenda banga babagezesaako ebyo bivaccine webibanga gyebiri n'okubanga gyebiri nze ndabanga n'obona bulimba bwerera okuva omwaka oguwedde batugamba vaccine yagenda fuluma omwaka kati 2020 eweddeko 2021 naye yiina egenderera banaagifulumya mu 2030 mutuleke nammwe mwebalinyo mwebala ddala abalungi abampuliriza amanya nkyali Mariam Nalujja era temujjangaoko tukyagenda maaso n'okuba nga tubaweereza obubaka.